Yes, mbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya? Muli mutya? Angenda kubasaba mu subscribing ate munyige ne kade bagita Faali TV UG. Batumideko abali Kati ne Saudi Arabia ne mbeebaza ne bagamba nti muli b'amaanyi nnyo okubanga mugifollowinga. Akatambi ka Nabatanzi akaafuluma akalinki nga ndoza gwali mwaka gwa 2020 emeka 2021 obuseegu bazeemu okuba nga bakasharinga ku mitimbagano egy'enjawulo kwosa n'ebigurupu eby'enjawulo. Simanyi ani yakomezaawo katambi ako akannabatanzi. Yani yata akatambi kannabatanzi? Jjukira mwaka ogwa 2021 ndowooza oba gwali guggwako, ndowooza mwezi nga gwa 7, akatambi ako wekalinkingira abamu bava nga bagamba nti Nabatanzi nti yata akatambi ak'obuseegu, akatambi kaako ok'obuseegu. Omukyala ali mu katambi kali kugamba afaanana Nabatanzi. Ekyamazima tewali ali sure oba Nabatanzi oba just oli amufaanana bufaananyi, naye nga ekyamazima bafaanagana, bafaanagana. YouTube tekkiriza bividiyo vidiyo bino. Naalibadde mbalaga akatambi ako, naalibadde nkabalaga nammwe ne mwesalirawo ne mulaba oba kituufu omukyalo yali mu katambi oko ye Nabatanzi oba si ye, kubanga ekyamazima amufaanana, amufaanana ebyaddala, amufaanana. Naye ebiseera bagamba nti okufaanagana si luganda, okufaanagana si luganda. Osobola okusanga omuntu ng'omufaanagana naye ng'ate si muganda wo, naye ng'omufaanagana bitya? Naye ng'ekyamazima katambi omukyala kalimu amufaanana n'amaaso, n'amaaso, naye nga katambi ka buseegu. Ekyamazima simanyi ani yazeemu kubanga akasharinga mu bigurupu ebyenjawulo. Bali mu katambuza, bazeemu kubanga bakatambuza, oba ani akakomezzaawo? Manyi Abannayuganda baagala nnyo ebyonoonese. Katambi kali katambuddeko ebbanga eriwera, kuba 2021, 2024, tugenda 2025, oli yakakomezzaawo ate bakakakomyawo biseera bino mu mwezi guno, ndowooza guno, ate wiiki eno nyini gye tulimu, eno enyini, eno gye tulimu, enyi gye tulimu, eno yenyininyini gye bakakakomyawo, bakakakomyawo bukomya. Bannange, kikambwe, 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 kikambwe. Gwayagala okuba nga olaba akantu kano, akantu kano naawe wekakasize olabe oba Nabatanzi yeyo oba si yeye. Kwa YouTube tekkiriza bintu ebyo. Osobola ogenda ku Google n'osearchingayo, ojja kukafuna, ojja kafuna. Simanyi eyakatadde mu bigurupu bino oba gye yakajjeeyo, simanyi, naye nga osobola n'okanoonya, n'okanoonyayo ku gundi, ku Google gyekali, ojja kukafuna. Owandiikamu awo, bajja kukakuleetera, bajja kukakuwaawo, ojja kukafuna. Stay on YouTube platform, ojja kuwafuna ebisinga ate ebyakabi. Faadi Yoga News, KRTV Uganda no KBTV UG YouTube. Stay on YouTube. Jjukira YouTube yemu ne Google, bakwatiraganira wamu ne Google, naye YouTube erina amateeka gaayo weekoma ku bintu ebyo, ebintu ebyo ebyokweyambula, ebyo ebyobuseeguseegu ebyo. Naye nga ekyamazima omukyala ali mu katambi yafaanana Nabatanzi ebyaddala. Simanyi Nabatanzi yaliko ki, obanga ye yata akatambi ako, simanyi kiki yaliko, naye abaana beeswaza, abaana beeswaza, abaana bata bitambi bya buseegu. Bannange, naye obuuza abaddeko kikyamu ki? Waliyo zi website ezisinga, social media platforms ezisinga, ne YouTube tebikkiriza, YouTube tebikkiriza. Batumudeko abali Canada, mu Toronto, Saudi Arabia, abali mu ggwanga erya Oman, nembeebaza ne bagamba nti muli bakabi nnyo. Naye nga munange byebyo, mukyala Nabatanzi akatambi ak'obuseegu bazemu okubanga bakatambuza, bakatambuza ku social media platforms, manya nga bigroups ebisinga. Manyi gye social media ezimu nga tezeekebejjakebejja, naye YouTube yeekebejja. Muntu wange, bali bakebera, bali beekebejja, beekebejja. Jjukira munange, eriyo platform ezisinga nga olusi kubaako emyaka ebyenjawulo, nga kubaako abaana balo, kati nga bakkirizaako ebyo ebintu ebyo ebyobuseeguseegu. Eri n'abantu nga tebaagala bimanya ebyo ebintu ebyobuseegu ebyo, nga tebaagala nabimanya. Kati oli wabisanga ku YouTube, kimuleetera n'okukyawa gundi site eno, kimuleetera okukyawa YouTube n'abeera nga tekyagyagala, ate nga muntu mukulu. Alusi n'abaana bato babeerawo, kati bwe balabira bako ebyo boonooneka. YouTube no kikola kyekiremesa okubanga ekkiriza ebintu ebyo. Naye nga munange ensonga zezo, bazemu okubanga babisharinga ebitambi ebyo. Kitambi kiri awo, naye nga awo omuwala amulimu amufaanana, amufaanana, amufaanana nga bw'okiwulira, amufaanana nga bw'okiwulira. Musubscribinge, munyige kale, mulike nga temucommentinge. Mbaagala nnyo mwenna nembeebaza. Ne mbagamba nti muli b'amaanyi nnyo okuba nga mugifollowinga, musubscribinge Fadi UG News KBTV UG. Sikana ng'ogyekumiddeko, mubeere bulungi. Simanyi ani yaggyeyo katambi ako n'akakomyawo, simanyi ani yakaggyeyo. Ngezaako okunoonyereza omuntu yakatandikiriza okaba nga akatambuza, sinnaba kumufuna. Simanyi ani yazzeemu okuba nga akafuutulayo n'akaggyayo. Kabadde kasirika nokubadde kali kagenda public nga buli omu yakalaba, naye kabadde tekakya trendinga nnyo nnyo kiri awo, naye ate yakakomezaawo akaleetedde okuba nga kaddamu okuba nga katrendinga. Eyakakoze ki, eyakazzemu okuba nga akasharinga n'okukapostinga, akaleetedde okuba nga kaddamu okuba nga katrendinga. Naye ng'ensonga zeezo, subscribinga, nyiga kade, stay on YouTube platform. Abali e Canada mu Toronto, abali e Uganda mu kibuga Kampala. Naye nga bambi Nabatanzi wabanga yata akatambi ako, manyi information ebiseera yatambula ng'eraga nti Nabatanzi nti ye yakata ye kenyini, nti ye yakeeteera. Kugambye, beera bulungi.